Eby'Abaleevi essuula 17 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Mukama n'agamba Musa nti, Yogera ne Alooni ne batabani be n'abaana ba Isirayiri bonna obagambe nti, Ekigambo kino Mukama ky'alagidde. Bwe wabangawo omuntu yenna ow'omu nnyumba ya Isirayiri anattiranga ente oba omwana gw'endiga oba ow'embuzi mu lusiisira oba anaagittiranga ebweru w'olusiisira n'atagireeta ku mulyango gw'eweema ey'okusisinkanirangamu okugiwaayo okuba ekiweebwayo eri Mukama mu maaso g'ennyumba ya Mukama, anaavunaanibwanga omusango ogw'okuyiwa omusaayi, era anaaboolebwanga mu bantu be. Abaana ba Isirayiri balyoke baleetenga ssaddaaka zaabwe ze babadde baweerayo mu ttale mu bbanga, bazireetenga eri kabona ku mulyango gw'eweema ey'okusisinkanirangamu okuba ssaddaaka ez'ebiweebwayo olw'emirembe eri Mukama. Awo kabona anaamansiranga omusaayi ku kyoto kya Mukama ku mulyango gw'eweema ey'okusisinkanirangamu n'ayokya amasavu okuba evvumbe eddungi eri Mukama. Abayisirayiri balemenga okwongera okuba abatali beesigwa eri Mukama nga bawaayo ssaddaaka zaabwe eri bakatonda abali mu kifaananyi ky'embuzi ennume. Eryo linaabanga tteeka gye bali ennaku zonna mu mirembe gyabwe gyonna. Era onoobagamba nti, Bwe wanaabangawo omuntu yenna ow'omu nnyumba ya Isirayiri oba ku bannamawanga atuula mu bo, anaawangayo ekiweebwayo ekyokebwa oba ssaddaaka, n'atakireeta ku mulyango gw'eweema ey'okusisinkanirangamu okukiwaayo eri Mukama, omuntu oyo anaaboolebwanga mu bantu be. Era bwe wanaabangawo omuntu yenna ow'omu nnyumba ya Isirayiri oba ku munnaggwanga atuula mu bo, anaalyanga ku musaayi gwonna gwonna, n'ateekanga amaaso gange ku ye, era ne mmuboola okuva mu bantu be. Kubanga obulamu bwa buli kintu ekirina omubiri buba mu musaayi, era ngubawadde okutangiriranga obulamu bwammwe ku kyoto, kubanga omusaayi gwe gutangirira obulamu. Kyennaava ŋŋamba abaana ba Isirayiri nti, Tewaabenga ku mmwe muntu anaalyanga ku musaayi, newankubadde munnaggwanga anaatuulanga mu mmwe. Omuyisirayiri yenna oba munnaggwanga abeera mu Bayisirayiri anaayigganga ensolo oba ekinyonyi ekikkirizibwa okuliibwa, anaayiwanga omusaayi gwakyo n'agubikkako enfuufu. Kubanga obulamu bwa buli kintu ekirina omubiri buba mu musaayi gwakyo. Kyennava ŋŋamba aba Isirayiri nti, Temulyanga ku musaayi gwa nnyama yonna yonna, kubanga obulamu bw'ekirina omubiri kyonna buli mu musaayi gwakyo. Buli anaagulyangako anaazikirizibwanga. Buli muntu, oba nzaalwa oba munnaggwanga anaalyanga ku nsolo yonna efa oba etaaguddwa ensolo, anaayozanga ebyambalo bye, n'anaaba mu mazzi, n'asigala nga si mulongoofu okutuusa akawungeezi, n'alyoka aba omulongoofu. Naye bw'ataabyozenga, n'atanaaba mubiri gwe, kale anaabangako obutali butuukirivu bwe.